Ruth n'abatanziya atabukedde b'omusumba Peter Kayizi olw'okuyisa amaaso mu ndagaano gye baakoze eggulo n'azza muganzi we Nakimera mu maka gaabwe kye bakkaanyizaako obutaddamu kumuleetayo. Ono yalabikidde ku Agataliikonfuufu olunaku olw'eggulo bwe yaddukidde ewa Town Clerk Luwera Majerani okuyambibwa olwa b'omusumba Kayizi ow'ekkanisa ya Rivers Christian Church International okwagala okumugobaganya n'okutunda amaka gaabwe mwazaalidde abaana. Nsabira mu nnyumba ekkanisa ebaddewo emyaka gyonna n'alwana alabe nga nfuluma nze nga nneeyagalidde. N'abatanzi abadde ayomba okufaako obufi mu maaso g'abatuuze yabuulidde Town Clerk ku ssimu ng'abba bw'avudde ku ndagaano gye bakkaanyizaako. Ne mbeesonyiwa ne vidiyo ne nzikwata olunaku lwaleero Omusumba yagenze n'amukima ewuwe. Bwe batuuse wali Mukono n'amugamba kansokeyo yajje Musumba n'ajja namme bagenda mu nnyumba. Agambye nti bba yatuuse n'okuleeta muganzi we Nakimera mu nnyumba emisana ntuku n'abasanga era n'agezaako okubalwanyisa kyokka abaweereza ne bamulemesa. Abaana bwe bagenze ne bamuggya abavubuka omukazi afulumye wabweru ensonyi we zimukutte abadde ayagala kwambalira mujja we. Omusumba Kayizi w'afunidde oluwenda n'atolosa Nakimera olwo ye n'amalamu omusubi. Wano ye wajjidde omu ku baweereza ab'ekkanisa ayambalidde n'abatanzi bw'amulangira okubeera ensibuko y'amaka ag'okusattulukuka n'ayagala okumulwanyisa okutuusa abatuuze babataasiza. Abatuuze bavumiridde ekikolwa ky'omusumba ono eky'okwagala okugatika abakyala bombi. Yatoba ne bbaawe ne basimba okumala emyaka musanvu nga bali bonna. Ayingira atya n'ayinga paka mu kisenge. Era bavumiridde n'embeera y'abasumba ku kitundu kino abatanudde okusattulula n'okusiiga obukyayi mu bantu olw'okubuulira enjiri ey'ekifuula nenge. Makanisa agagenda gagunjibwawo buli ddakiika. Abantu tebakyali ku kigendererwa kiweereza Katonda bali mu kukola bukozi ssente. Era Bible egamba nti muli balabira ku bibala byabwe. Kati ne bajja okusaba n'agenda paka mu kisenge. Olunakusaba bye yalabuka n'agamba ndiga kyeno ate egenda mu kisenge. Kati tulinayo bannabbi eyo wansi abamu bababbako poloti bagamba mbu babakyankalanya n'abafumbo. Bamumye emboozi y'omu kisenge. Ye kennyini omusajja n'amugamba nja kufuna kyenkukola kikulume kati afunye omukazi omulala atandise kulwanisa kanisa. Lwaki emboozi y'okwagala n'agiyingizaamu ekkanisa? N'abatanzi oluvannyuma akutte abaana be n'addukira ku poliisi y'e Mukono gy'azibirizza obudde oluvannyuma lw'omusumba okulagira abaweereza be okugalawo ennyumba kyokka n'atayambibwa. Alina abavubuka abamukuuma ewaka abalagidde baggalewo ennyumba era essaawa eno sirina wakusula n'abaana sirina we ngenda kwebasa baana kuba omusumba yennyini Kayizi Peter ndi kuno yagambye abavubuka baggalewo. Joan Nakate yakusakidde eggulo erino ku lwa Bukedde TV.